Leero mu byafaayo bwali bwebuti ngennaku z'omwezi abiri omwezi ogw'omusanvu omwaka ogwa 1969 abatambuze b'omubwengula ab'America ne Armstrong ne munne Edwin Aldrin eyamanyika nga Buzz baafuuka abantu abasooka okutuuka ku mwezi nga wayiseewo essaawa 6:15 nga banuka bajje batuuke ku mwezi ne Armstrong yafuuka omuntu eyasooka mu nsi n'okutambulira ku mwezi mu kusitula ekigere kye ekyasooka yayokera ebigambo ebikyajjukirwa nti yatandula olutu olw'ekigere olw'omuntu naye ng'ate ekigere ekiggumivu kyali kiraga enkula y'olulyo lw'omuntu okwetoola ensi yonna. Olugendo luno ku mwezi lwatumibwa Apollo 11 lwatuukawo oluvannyuma emyaka 8 nga yali omukulembeze wa America mu budde John F. Kennedy okulangira ekigendererwa ky'eggwanga lya America ekyokakasa nti batuusa omuntu ku mwezi ng'emyaka gy'enkaaga teginnaba kuggwaako. Okulafubana kwa America kuno kwali kwolesebwa ka John F. Kennedy okwasibuka mu kwogerako eri olutuula lwa Congress ya America nga 25 omwezi ogw'okutaano omwaka ogwa 1969 mumwe yategereza bakisse mu lukiiko lwa America luno olukulu okulubira okakasa nti America etuuka ku bwomuzi bw'okutuusa omuntu ku mwezi ate era n'okakasa nti akoma okubutaka oba ku nsi nga tatuukiddwako wadde akamogo. Mu budde buno America yali mu lutalo lw'ebigambo eby'okweraga eri ne Soviet Union Abamerica bawagiranye ekyokakasa nti basooka okutuuka ku mwezi kubanga baali mu kuvuganya okwakasa mmeme ku buvumbuzi obw'enjawulo wakati wa manga gano mu bwengula era bwe buti ekiteeso kino kiyanirizibwa bya nsusso okwetoolola America. Mwagwa 1969 mukaga oluvannyuma lw'emyaka 5 egy'okutakula obwongo n'okukolera awamu okwa bannassayansi ku mutendera gw'ensi yonna waziwa ekitongole kya America ekivunaanyizibwa ku buvumbuzi obw'omubwengula ekya National Aeronautics and Space Administration NASA baakola okugezesa okusooka okw'olugendo luno lwa Apollo naye nga temuli muntu yenna olulimu wabula ebyuma ebibonga obwengula. Mu buvumbuzi buno ekitayinza kwerabira kwe kugezesa okwakolebwa ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwa Gatonnya omwaka ogwa 1969 Kennedy Space Center mu Cape Canaveral mu Florida omuliro we gwakwata mu kyombo ekyaleetera abavumbuzi basatu okulusuula mwakaba wabula bano bino baabiteeka ku mbali era ku ssaawa soneda kika 3 mu bbiri ez'okumakya ng'ensi yonna eyotabuliro ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu ekyombo kya Apollo 11 kyasitula okuva Kennedy Space Center nga kuliko abatambuze b'omubwengula basatu Neil Armstrong, Buzz Aldrin ne Michael Collins. Armstrong yali emyaka 38 mu budde bwe yali omuduumizi w'olugendo luno ng'era yali musajja omufuzi w'ennyonyi ate omunoonyereza ng'ebula eddakiika nnyazo okw'okuwera essaawa 5 ez'ekiro ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omusanvu Neil Armstrong yafuluma n'ateeka ekigere kye ku mwezi. Leero mu byafaayo omuntu asooka alinnya ekigere kye ku mwezi.